Enkya leero ekibinja ky'ababaka okuva mu kawo gwa Bulaayi abatuula kuno bakyalidde abakulu ku kitebe ky'ekibiina kya NRM nga bwe bazze bakola eri ebibiina ebirala. Ekimu ku bye batutte kwe kumanya enteekateeka y'ebibiina mu kalulu akajja. Amawanga mu kawo gwa Bulaayi ge gamu ku ago agasinga okuvujjirira Uganda mu byenfuna so nga tegasaanye essira ku ky'okutumbula eddembe ly'obuntu. Wadde amawulire tebakkiriziddwa mu nsisinkano eno, amyuka ssabawandiisi w'ekibiina ki NRM Richard Odong agambye nti wano era baagadde okumanya ku ddembe ly'abasiyazi. Mugwanga kina jugan parliament yaise teka erikugira sako kuboneza abanyigira mu bikolo by'obusiyazi era president nalisako mukono ola ne wabawa bagenda mu kkooti taputa amateeka nerisazaamu kubanga lyayisibwa abakati bawera okubona okutuusa kati teriddanga mukuwulirwa. He told them openly that we don't promote such. It's against the African culture, it's against the African values. They should respect our decisions. We don't promote homosexuality. For those who are practicing it, we don't disturb them, but they should not recruit others to join that vice. Abaka bamuwanga gani era balaze obwennyamivu olw'ebikolo eby'entiisa byalabikidde mu kamyufu ka NRM gyovuddeko nga batya nti biyinza n'okwerekera mu kalulu ka 2021. They are also concerned how free and fair the election is going to be. We assure them of our side as a party that we are going to make it as free and fair as possible. Todonga tubulidde nti bakafuna okwemulugunya kwa mirundi 12 obutuukidde olwaleero era akakyoko ekibiina ak'ebyamateeka kali mu kwetegereza nsonga zino. I believe with the petitions that is before the legal team, you never know, some of them might again be nullified to be asked to go back to the people, because there are some of these evidence which are really glaring. So I wouldn't want to comment much until the process is concluded. Once the investigations on the petitions are concluded, we shall come with a very punitive actions based on the crimes. The constitution gives leverage of suspension, dismissal and reprimand. All those are actions that the party can take. Bino we bijjidde nga ssentebe w'ekibiina President Museveni yasizeyo okusinkana bagugulana mu kitundu ky'Essembabule ng'ensinkano eno yabaddeyo okubaawo ku Lwokutaano kati ekyusiddwa nga yakubaawo olunaku lwa nkya.